ilole bele mepe okunyamba. Ndi mulwadde, nzenna nzenna nkoze mpeddewo. Amagumba gagayo gegalabika. Naye ngezezaako okwasabira obuyambi. Kampuni egaanye okunyamba. Naye nga ndi bubi. Bankuba empiso. Bankuba empiso ennuma. Naye mbuliddwa kampuni okunyamba. Kampuni gye nayitiramu bagiyita Mobile Labour. Kyali wajala Namugongo. Naye abafamire beewuubye. Ne bakigamba omwana waffe ali bubi. Omwana waffe afa. Kampuni egaanye okunyamba. Bagamba tubawe ssente balyoke banyambe. Sente ne nzifuna, sente nziyina. Ne kampuni egamba nti no, bakyakola ku nsonga zange. Ensonga zange bagenda zikolako ddi nga nzigwawo. Bannaaye njagala bwenkanya, najja njagala kukola. Naye neefuna obulwadde bw'omugongo olw'omukadde gwe nali ndabirira. Ne bantwala ne bankebera, ne bangamba nti emisuwa. Emisuwa gyakwata. Ne bankuba empiso, okuva lwe bankuba empiso, empiso ne neetera obuzibu. Naye nsula bubi, nsiiba bubi, nkoze, nkoze nze nzenna, ate ng'emirimu nkola. Sente ze baatusaba tuziina, abafamire beewuubye, beewuubye. Ne management yange baganye okutuula wamu bandeke. Naye nga ndi bubi, ndi bubi taata. Mpeddewo, mpeddewo neetaaga buyambi. Omugongo ogunnuma. Bankuba empiso, naye empiso endeetedde obuzibu. Anange, omugongo gunzita. Omugongo wano, wano. Nsibamu ki kino kigoye, nsibamu kigoye. Okufuna emirembe, omugongo gunzita. I'm going to go to the house. Ne mikono gyino giri mu bituli, bituli bibino, bituli. Etaga kujyamba babikwa. Kabuli gye neetiramu, bagiyita Mobile Labour gyali wajala Namugongo naye egaanye okunyamba. Egaanye okunyamba. Bawoza kimu nti balikola ku nsonga zange naye kansula bubi nsiba bubi obulwadde bunnuma. Ategakola kyo, ategabuyambi taata. Amagulu gannuma buli kimu buba bagamba omwana mumulekadde waka baga. Naye kampulira afa ssente ze baatusaba azifuna. Nzina sente ne kampuni ejaganyo tuyamba. Bannaye neetaaga kuyambibwa. Nsigazza magumba.